Omubaka kiwanuka Mulima Mayuuni asinzidde maka ga ssentebe w'abannakyewa mu ofiisi ya Supreme Mufti mu disitulikiti y'ebyobuyisiraamu eya Greater Mukono Haji Abdul Katende Walusubi mu ggombolola y'e Nama disitulikiti y'e Mukono Kabaga abaana ba Dr. Suleiman Ssemakula ne Engineer Abdallah Migadde we bajagulizza okuba emisomo olukumi mu mutwe. Mwe mwaitanda okola bye musomye nga muteeka ku gavumenti akazi tumwebale ba interns baffe mwebale kuteeka gavumenti kazi kyo n'eggwanga lino mulirowoozeeko okulino nula temutuula butuuzeeyo ne mutuula mu z'offiisi ng'eggwanga lifa mbaagaliza obuweereza obulungi n'okwagalira ddala disitulikiti yaffe eno n'eggwanga okutwalira awamu. Ssentebe wa disitulikiti ya Greater Mukono Haji Omubaka agamba nti okubulawo okugunjula abaana okumala kyekireetedde ettemu erisusse mu ggwanga sangi kubira omulanga nti abaana baffe tubabuulire mu bintu bingi ebyenjawulo kayimula mu ggwanga gamba ng'ettemu erisusse mu kiseera kyo abantu bakuba bannaabwe amasasi misana kyere nga tebalina nansonyi yadde okulumirwa obaoliawo bwesanga ti abaana baffe tetwabateekateeka bulungi mbasaba mu kiseera kino ekyoluwummula buli muzadde yenna atule ne famire ye agibuulirire. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Mukono Hajjat Fatuma Ndisa Bannabitaka asambaza ebyogeddwa nti gavumenti eremeredde okufaayo ku basawo abakyagezesebwa n'ebiseera bye batuwadde n'ogamba nti Uganda eremereddwa okuwa abasawo bano ba intaani we bagenda okukolera naye nga mu myaka gavumenti nze gye nkoleramu egenda mu myaka 40 guno gwokka gwe mulundi okusoosa abaana abo okubanga tebannaba kubeera nga babeera posted. Ssentebe wa disitulikiti y'ebyobuyisiraamu ya Greater Mukono Haji Abdul Katende alasidde abatikkiddwa okukulembeza okuweereza abantu singa ensimbi abaana bange bano nsaba Mukama abawa omukisa eri abantu ate beeyise bulungi eri abantu bakolagane bulungi n'abantu baleme kulembeza mumbeera eriwo ennaku zino ya ssente bagende ku saaviisi nga emirimu gye basoma nti osooka kuyamba mulwadde ate n'olwokufumbira ekirala. Omumyuka wa Supreme Mufti asooka Sheikh Ibrahim Ntanda abadde omugenyi omukulu akalaatidde abatikkiddwa okufaayo okwetegereza nga tebannakola kintu kyonna okwewala okukola ebintu eggadi byengalimu. Abantu bangi mubalaba tubasindika mu setteeserezo bagende batuteeseze ebyamakulu nga tulowooza nti be basaanidde naye ate era batuukayo n'osanga nga bakoze ekyennyuma ekyekyo kye twabateeserayo oli tomuziwulira mu malwaliro mu masomero ludda wa tetusuubiramu abayivu kukola bintu bifaanana ng'ebyo tusaba Allah subhanahu wataala obuyivu bwabawadde ate abawe n'omutima ogulumirwa eggwanga lyabwe.